Nze mu nkole yange nabagamba nti no Sabiiti bamuggyeyo era ne bamuggyeyo ne bamutwala mu training ejjinja yamala ebbanga ngaali ku training ejjinja era nagamba nti no discipline yo kintu kikulu ku bantu naye njagala okutegeeza nti no discipline yembeera eyimiriza UPDF n'amagye gonna gali ku nsi ne ku bantu be tulina balwanyi gye tulina mu amagye osanga abamu tebenkanankana kubanga bw'okwata ku discipline kibanga emikono gino waliwo abali waggulu ku discipline kwegamba kiva ku nkuza y'omuntu lwati no kaakati ekyo nakyo mu maaso abamagye naye nze nakizuula nakiraba era nga nti nebamuzeeyo era ne bamutwala ku training era nebaza bamagye nebakola bulungi omutwala kuti abamutwala ku training ejjinja kokusinia ku koosi eyo yewaggulu naye kwegamba ekintu ekyamuleetera kino pressure kyasigala nga kwegamba enkozesa ya sente lwaki bonna tebakola bwe batyo ti yasooka batalion nene kumpi batalion bwofuna abantu kumpi nga 800 of them batalion nene ku saizi ya UPDF naye bali bonna bali bulungi era mu kwaba bakuuma ba VIP bakyaliyo bulungi nnyo naye ono njagala kitegeeza nti nno omuntu abulijjo akitegeere bulungi kino kiva kinoomu omuntu isolated case ekyo abantu bakitegeere mu ngeri eyo.